Adamu yenna gy'ava yenkana tamanyi ddi lwagenda kubeera ng'asisinkana Allah we. Naye oba otegese entegeka ng'eyo, Allah subhanahu wa ta'ala ova mu nsi ng'oli muki? Oli mweteefuteefu era nga ne gy'ogenze otegeseeyo ekimala. Ekiraamo kino eno mu Luwarabu tukiyita alwasiya. Wasiya kyekiraamo naye kyeki? Batunnyonnyola bannashariya nga batugamba nti alwasiya fi shari' hibatul insan ghayruhu. Alwasiya fi shari' hibatul insan ghayruhu aynan aw daynan aw manfa'atin ala an yamlika almusi lahu alhiba ba'da mauti almusi. Ekiraamo kyeki? Batunnyonnyola nga bategeeza nti hibatul insan kibanga kirabo, ebeeranga donation, kubanga kuwaayo omuntu kwakola naye ng'akuwa muntu munne ghayruhu. Okukoze n'osobola okubeera nga owaayo akiyise hiba kuba si kyakukolerera. Omuntu wakuwa ekirabo weesanga bwesanzi ng'akikuwadde, kati ekyo ky'okwata n'owa munno. Ainan atugamba nti kiyinza okubeera kintu nga kikwatibwako ng'emmotoka, ng'ekizimbe, ng'ettaka. Au dainan, oba nenzija nenkugamba nti fulani ainan dainan kiyinza okubeera nga tekirabwako nga ki? Katugeze ng'ebbanja. Nina ebbanja naye ne ŋŋamba nti Sulaiman wenfanga fulani oyo akusasula essente ezo mu banja obukadde 2 abukumpeeranga. Kati oba omuwadde naye nga tekiriiwo. Au agenda mu maaso ng'atunnyonnyola n'atugamba nti au manfa'atin, oba omugaso mu kintu n'olama n'ogamba nti fulani ofunanga omugaso mu kintu nga ki? Katugeze ng'ennyumba, takuwadde ennyumba naye akuwadde omugaso gw'ennyumba. N'agamba nti omuwalimu we ku kitundu kuno muwadde omuzigo ogwo agusulemu, tagumuwadde gutwala naye agufunemu omugaso gw'okubeera ng'asulamu musule. Oba ng'emmotoka nti emmotoka yange ejatambuzanga abawalimu, tabawadde emmotoka naye abawadde omugaso emmotoka gwekola ki? Gwekola. Ala an yamlika almusi, naye okitwala ddi era obwannannyini butuukawo ddi ku kintu ekyo? Ba'da mauti almusi, oluvannyuma lw'omuntu ono alaamye kasitaafa nga awo nno otwala obwannannyini. Kyekiraamo ekyo mu Busiraamu bwe bakinnyonnyodde. Kyekirabo oba kyekintu ekiweebwayo eri omuntu ng'akiwa munne. Oluusi kiyinza okubeera nga kintu nga kirabwako, oba omugaso gw'ekintu, oba ebbanja lyabadde abanja ng'omuntu agenda kubeera ng'alifunamu omugaso oluvannyuma lw'okubeera ng'ono afudde. Obujulizi kwekyo buliwa mu Qur'an oba mu Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza mu Qur'an nga atugamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuha alladhina amanu shahadatu bainikum idha hadara ahadakum almaut hina alwasiya ithnan dhawa adlin minkum. Allah atugamba nti abange mmwe abakkiriza, shahadatu bainikum, okujulira wakati wammwe singa omu ku mmwe aba atuuse mu biseera biri eby'okubeera ng'asemberedde okufa. Hina alwasiya, mu kaseera kakoleramu ekiraamo. Abajulizi oba okujulira kulina okubeera wakati w'abantu babiri. Dhawa adlin minkum, nga basajja benkanya mummwe. Kurani nebeera ng'etulaze nti tesobola kubeera nga wavaayo obujulizi ku kintu ekitakkirizibwa mu shari'a. Kati Kurani bwetyo bwetugambye. Nombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yayongerezaako hadithi egamba nti ma haqqu mri'in muslim
lahu shay'un yuswa fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubun indahu. Ntitekigwanidde eri omusiraamu omujjuvu okubeera nga olina by'olaama, okubeera nga otebenkera okwebaka ebiro 2 nga tolina kiraamo kyo mitwetwe, oba okubeera nga olina kyewalaama mu buwandiike nga olina wewakitereka. Omusiraamu ow'obuvunaanyizibwa tolina kubeera nga weebaka ebiro 2 okuggyako nga ekiraamo kyo okirina mu buwandiike, kubanga okufa kwo tekulanga. Buli omu agenda okubeera nga afa nga tamanyi ebiseera ebisinga. Ogenda okuzibula amaaso ng'oli mu kabuli, ogasimbaganye ne malaika. Naye singa oba olesa ebintu byo nga wabiteekateeka bulungi, amabanja ogalambuludde bulungi, akubanja, olina okubeera nga omusiraamu obeera mweteefuteefu. Kati Qur'ani etulaze nombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama naye wuuyo avuddeyo n'atuwa bwino. Wa amma ijma abamanyi abasinga obungi bakyogerako ki? Ekyokulaama oba ekyokubeera nga oyise ekiraamo kyo. Faqad ajma al ulama ala jawazi al wasiya. Bonna abamanyi bakyegattako ne bakikuba ttiiki ne bagamba nti mu busiraamu omusiraamu yenna alina okubeera nga alaama, sawaan dhakaran au untha, musiraamu musajja oba mukyala. Ebintu byo woba omaze okubeera nga ofa birina okubeera nga bibeera birambulukufu, tewalina kubeerawo mivuyo singa oba weetegeka okuva dda. Kati ekiraamo kino kisinga kukakata nnyo ku muntu nga lahu dain, alina amabanja, kubanga mu busiraamu tukimanyi bulungi nti we tuba tunaatera okubeera nga oba tukola emikolo egisembayo ku muntu yenna, imaamu alina waabuuliza nti waliwo abanja omufu? Ani abanja omufu? Akyeddiŋŋana emirundi mingi. Naye singa oba gy'oli nga naye teyawandiika, wejjangayo n'omutaasa ebinaddirira, nosobola okubeera nga ovaayo oba okumusonyiwa, gamba nti fulaani oyo mubanja esente bweziti nazimuwa akaseera bwe kati ne bwe kati. Naye wekakutanda ne bakuziika ng'olina hukuku z'abantu, ogenda funa omutawaana gw'amaanyi nnyo mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuba Allah waba akubanja waliwo hukuku nga ziri baina Allah wal abd, ziri wakati wa Allah n'abaddu be. Allah akubanja eswala, Allah akubanja okusiiba, Allah akubanja okuyisa bulungi bakadde bo. Ebyo biri wakati wo ne Allah. Ne waliwo ebiri wakati wa baina al abd wal abd, wakati wa abaddu ffe, nze ne Yakub, nze ne Musa. Naddala amabanja tulina okubeera nga tugejjako oba tugategeeza abantu babeere nga bamanya, naye bakuziika nga fulaani nga tolina bw'olese bulungi buli omu omulese mu mabanja ewa Allah subhanahu wa ta'ala, ogenda kubeera nga ofuna obuzibu kuba buba bulyazaamaanya seeka obwedda bwasomesaako. Allah subhanahu wa ta'ala harrama dhulma ala nafsihi, yabufuula nga buli haramu ku ye eyatutonda. Wakadhalik ne wakati waffe abaddu n'abaddu. Ati ekiraamo kino eno kirina empagi, arkanul wasiya. Tumaze okubeera nga tukiraba obujulizi okuva mu Qur'an n'obujulizi okuva mu hadisi y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kati tugenda ku mpagi z'ekiraamo, kuba buli kintu kyonna kiyimirirawo ku mpagi. Empagi we zibulawo tekibeera kiraamo. Na bwekityo empazi z'ekiraamo ziri nnya. Ziri mmeka? Ziri nnya, nga buli mpagi erina obulombolombo bwe wandiyise conditions, nga singa oba tobutuukiriza empagi eri teyimirirawo. Tuli wamu? Tugenda kulaba buli mpagi naye nga wansi waayo waliwo obuki? Obulombolombo bwayo. Tukirire wansi sobole okubeera nga tulaba biki bye tutunulako ekiraamo kino ekibeera nga kisazibwamu nga tekituukiridde.
byonna insha Allahu ta'ala saba Allah tuwe obusobozesa. Empaji esooka ey'ekiraamo atugamba Sheikh nti sighatul wasiya. Sighatul wasiya siga kitegeeza enjatula oba enjogera omuntu gy'ayogeramu ng'alaama. Erina kubeera nga nnambulukufu, olaamye eki era ani gw'olaamidde. Ebyo bibeera mu wordings. Omuzungu ayinza okugamba nti the words you use, ebigambo by'olondamu okubeera ng'okozesa bibeere birambulukufu nga buli omu abiwulira n'agamba nti yes abadde mwerufu. Tuli wamu? Kati eyo mpaji si bigambo bugambo, naye ki mpaji esooka ku mpaji ennya ezikola ekiraamo. Agenda mu maaso Sheikh ng'atugamba nti yushtarat. Kati buno bwe bulombolombo bw'empaji eyo. Yushtarat fi man sadarat minhu alwasiya ma yali. Bino bye birina okubeera nga bikwata ku ngeri oba ku njatula gy'oyatulamu ebigambo ng'oli kulaama ebintu byo. Anyakuna, kirungi nnyo okubeera nga woba oyogera ebigambo byo bibeeremu okugaana n'okukkiriza. Al ijab wal qabul. Tuli wamu? Al ijab wal qabul, mu bigambo ebyo mulina okubeeramu okukkiriza n'okugaana. Nti namye nti wenfanga tewaba akwata ku kintu kyange, tugamba nti awaaganye. Era bye wayogera tulina okubeera nga tubiteekako essira ng'ofudde. Nti seeka ng'akyali mulamu yagamba nti tewaba akwata ku kintu kye fulani, ate mubeeramu okukkiriza n'ogamba nti nze fulani mpaddeyo ettaka lyange lino ligasa obusiraamu. Tuli wamu? Kati mubeeramu okugaana ne mubeeramu okukkiriza. Olama n'ogamba nti bannaye saagala kulaba muntu akwata ku ttaka lyange eryo, oba azimba mu kyaki oba azimba mu ki, sawaan ni mulamu oba ndi mufu. Tuli wamu? Kati akalombolombo akasooka oba empaji esooka y'empaji ey'okubeera nga enjatula gy'oyatulamu ebigambo byo ng'okola ekiraamo oba empandiika gy'owandiikamu. Tuli wamu? Erimu okukkiriza n'okugaana. Ekyokubiri al ishhad, waliwo abajulizi abalina okubeerawo nti fulani yayogera ebigambo bino ne bino. Weebali abantu abo singa tuba tufunye obuzibu mu basika oba mu bantu abagenda okuleeta nga bagenda kubeera nga baleeta emivuyo, tujja kuleeta abajulizi abawandiika ebigambo omufu bye yayogera. Tuli wamu? Eyo terina nnyo bulombolombo bungi. Tugenda kubeera nga tugenda ku mpaji endala. Empaji endala almusi. Almusi ye muntu alaama, mpaji yakubiri. Biri bibadde bigambo omuntu byayogera nga alaama. Naye kati empaji ey'okubiri almusi, gwe kennyini alaama. Oli mpaji yakumeka? Yakubiri. Buno bwe bulombolombo bw'empaji eno. Atugamba nti yushtarat fi man sadarat minhu alwasiya ma yali. Conditions ze zino wansi: an yakuna balighan, omuntu alaama yenna alina okubeera nga aweze emyaka egy'obukulu. Talina kubeera mwana muto, kuba omwana omuto oluusi byayogera aba tabitegeeza oba oluusi aba tabitegeera. Tuli wamu? Kati akalombolombo ak'okubiri ku nsonga eyo, aqilan, alina okubeera nga alina amagezi, si mugwi wa ddalu tebiseera ebimu alalukamu, wabula mu kubeera omukulu alina okubeera nga ategeera. Wa ahlan litabarru'i, omuntu oyo alina okubeera nga alina byawaayo, tosobola kuwaayo kyotalina. Ahlan litabarru'i, alina okubeera nga is capable of being a donor. Kyowaayo olina okubeera nga olina obusobozi ku kyo,
togamba basiraamu nti mbawadde ettaka naye nga naawe toyina ttaka. Tuli wamu? Bw'obanga osuubira okulifuna mu maaso sooka olifune olyoke olaame oba olyoke okole ki olyoke oliwa abasiraamu. Tuli wamu? Alina okubeera nga musajja oba mukyala nga aweza emyaka egy'obukulu, alina okubeera nga ategeera era alina okubeera nga alina kyawaayo. Ekyokubiri, an yakuna hurran, omuntu ono ayagala okubeera nga alaama alina okubeera nga hurran. Okulama kwe twogerako ebiseera ebisinga kugasa nnyo ng'omuntu awaddeyo ekintu mu busiraamu n'agamba nti mbawadde ettaka eryo. Kati buno bwe bulombolombo obuli wansi w'ekintu ekyo oluusi kyaba awaddeyo neye kennyini. Tuli wamu? An yakuna hurran, alina okubeera nga mwana waabwe si muddu, kuba omuddu kyalina kya mukama we. Tuli wamu? Kati tosobola kubeera ng'owaayo ekintu nga si kikyo, kubanga batugamba nti omuddu yetabeera na kiki, buli kyaba alina kyonna kiba kya mukama we, era tetusobola kikozesa okuggyako nga tugenze ne twebuuza ku mukama we. Ate ekintu oluusi ky'oba olaamye kiba tekyetaagisa kubeera ko conditions ez'enjawulo. Agenda mu maaso ng'atugamba nti an yakuna almuusi radiyan wa mukhtaaran. Condition endala, ono omuntu alaamye oba abadde ne kyawaayo alina okubeera nga yeesaliddewo. Wa mukhtaaran, asiimye ne yeesalirawo n'agamba nti nedda kino kankiweeyo oba kino kankiraamire fulaani, si kubeera nga akakiddwa bukasi agamba nti oyagala toyagala laama nti akeedi bweti yange nga tonnafa. Tuli wamu? Tetulina mukaka alina kikola nga yeesaliddewo. Tuli wamu bakadde bange? Yes. Tokaka muntu kukola kiraamu. Ekiraamu omuntu akikola nga ye kennyini asazeewo, era omuntu mu kiraamu kye kyaba awaddeyo alina okubeera nga mwennyini yasazeewo, si mukaka bukasi kubeera nga akola ki alaama okuwaayo kyaba ayagadde kyonna. Atugamba Sheikh nti mu bulombolombo obwawo omuntu ono akola ekiraamu oba alina kyawaayo eri obusiraamu oba eri omuntu yenna naye naddala ng'akiwaayo eri obusiraamu, si kalombolombo omuntu ono okubeera omusiraamu. Tuyinza okufuna donation ng'eva mu batali basiraamu naye nga bawaayo eri abasiraamu. Tuli wamu? Ntegeerekeka? Omuntu atali musiraamu asobola okukwata mu maali ye mu kaseera kakoleramu ekiraamu n'agamba nti ettaka eryo nze Joseph oba nze Peter ndiwadde abasiraamu. Mu shariya kikkirizibwa era tutandika okukozesa ettaka eryo there and then. Tuli wamu? Idha tawaffarat shurut, singa obulombolombo obuba bugobereddwa. Njabbawaako ekyokulabirako. Ssaabasajja singa asiima n'agamba nti abasiraamu mbawadde ettaka. Ssaabasajja musiraamu? Si musiraamu. Ronald Muwenda Mutebi. Kati singa aba asiimye n'atuwa ettaka, tetusobola ate gaana tugamba nti osi musiraamu tetwagala tatuwa. Nedda shariya etukkiriza okubeera nga omuntu waba avuddeyo nga si musiraamu mu kiraamu kye kye yakola nga tannafa ne kisangibwa nti alina bye yalaama bigende mu basiraamu, fe abasiraamu tetubigaana. Tuli wamu? Naate gwe okulaamira atali musiraamu, awo there comes questions. Tuli wamu? Tukkirizibwa okukwata bye batuwadde ne twegasa nabyo n'okukulaakulanya obusiraamu, kuba Allah waasaasira omuntu oyo ne wavaayo mu lulyo anaasiramuka. Allah subhanahu wa ta'ala ayinza okubeera nga ono eyawaayo amulabamu mu ngeri gy'asobodde yonna. Tuli wamu? Kati si kalombolombo nti singa abaalaamye ekintu kino okugenda mu basiraamu oba okuwaayo, kuba twagambye nti okulaama, ekintu ekiyitibwa okulaama shariya egambye nti kiba kirabo oba donation omuntu gy'akola. Kati ono si musiraamu naye asazeewo okubeera ng'akola ki? Awaayo, era mu kiraamu kye n'ateekamu. Bwe kituuka mu mikono gy'abasiraamu tetugaana nti fulaani si musiraamu, nedda shariya ekikkiriza. Tugenze ku mpagi
eyokusatu. Twagambye empagi ziri mmeka? Nya. Empagi eyasoose ebigambo by'okozesa ng'olaama. Tuli wamu? Oba ebigambo by'okozesa ng'olaama ne tulaba obulombolombo nti oyinza okukozesa lafudhu egaana, statement egaana n'ogamba nti singa nfa tewaba asaalimbira ku ttaka lyange, tutegeeza nti omufu bwe yayita nafa yagaana. Oba n'okozesa lafudhu ekkiriza n'ogamba nti omufu yakkiriza, tusobole okubeera nga tukozesa ettaka lino kyonna kye tuba twagadde. Tuli wamu? Ne tulaba empagi ey'okubiri nga ye muki? Ye muki? Ye muki? Alaama. Omuntu mwennyini gwe ekiraamo gwe kivaamu owandiise ekiraamo kyo, ne tulaba nti omuntu oyo alina kubeera nga muntu aweza emyaka egy'obukulu, alina okubeera nga ategeera, alina okubeera nga begamba asazeewo okubeera nga awaayo takakiddwa. Ebiseera ebisinga tufuna ebiseera ebizibu. Sheekh yatugambye tuyinza okubeera nga tuli ku masjidi wano tusaaliddewo tuwangaliddewo emyaka mingi, oli n'avaayo n'agamba nti wano muliwo mu bukyamu. Obujulizi tubujjawo okubeera nga tuvuunuka ekizibu ekyo, tuleeta ekiraamo ky'omuntu ekyo yakola nga tannafa, tugamba nti mulaba bw'ati bwe yalaama. Naye singa avaayo nga teyalambulula nsonga ye bulungi, awo tuba tetulina ngeri yeetaasa. Empagi gye tuddako yakusatu, almusi lahu, gwe balaamira. Almusi lahu, omuntu gwe balaamira agenda ofuna omugaso mu kirabo oba mu kuwaayo kw'omuntu oli eyakoze ekiraamo. Tuli wamu? Kati nayo mpagi mu mpagi eziyimirizaawo ekiraamo. An yakuna almusi lahu mawjud waqtu alwasiya, omuntu gw'olaamira alina okubeera nga waali mu kaseera ako k'okoleddemu ekiraamo. Seka yali ategeeza ki? Agamba nti mu kubaawo kw'omuntu alina okubeera nga mulamu, talina kubeera mufu. Gw'olaamidde alina kubeera muki? Mulamu. N'agenda mu maaso n'atunnyonnyola n'atugamba nti era okkirizibwa n'okulaamira omwana wo ali mu lubuto, kuba okakasizza nti mukyala wo ali ki? Ali lubuto. Nti bannange omwana oyo wazaalibwanga mumuwa ettaka eriri ejjindi mu kiraamo, omwana akkirizibwa okubeeramu. Naye tokkirizibwa kubeera ng'olaamira omwana gw'otonnazaala. Tuli wamu? Nti bannange we ndiba nzadde abaana, yes, mubawanga ettaka eriri fulani. Abaana tebaliiwo, kati akakalombolombo kaleetera omuntu gw'olaamidde okubeera nga tagenda kufuna kintu ekyo singa tuba tugoberedde shariya kyegamba. Alina okubeera nga waali mulamu, obanga waliwo essuubi ey'okubeera omulamu, ng'omwana ali mu lubuto lwa maama we, ali mu myezi 9, newabeera nga yakaweza omwezi ogumu naye nga tukakasizza nti waali, naye gw'osemberedde okufa n'osalawo olaame ng'olaamira omwana wo. Tuli wamu? Agenda mu maaso ng'atuwa kondishoni endala n'atugamba nti ayakuna almusi lahu ahlan litamalluki, omuntu ono gw'olaamira alina okubeera nga alina ekimuweesa obwannannyini ku kintu ky'omulaamidde. Tuli wamu? Alina okubeera nga ahlan litamalluki, alina okubeera nga alina right ekola ki? Efuna ekyo ky'omulaamidde. Kitegeerekeka? Katugeze mu Busiraamu tuyina Nabbi sallallahu alayhi wa sallama waliwo amasala nga gagamba nti omwana w'obwenzi takola ki? Tasika. Tuli wamu? Kati we tudda kalombolombo kano katunnyonnyola bulungi seeka ki kyategeeza. N'agamba nti gw'olaamidde alina okubeera nga alina right ekola ki? Esika. Kitegeerekese? Ahlan litamalluki. Akasoose kagambye nti alina okubeera nga waali, ekyokubiri alina okubeera nga ki? Ahlan litamalluki, alina right esika. N'ekirala
agamba nti an yakuna almusi lahu ma'luman ono gwolamidde alina okubeera nga abantu bamumanyi ma'luman muntu bamutegeera tolamira muntu atategeerekeka mu bantu nti namidde buli musiraamu yenna oba otegeezezza ki gamba nti Jaafar gamba Suleiman ate ne ba Suleimani bangi osobola okubeera nga ojjawo engeri y'okubuzaabuza kuba omuntu kasitaafa tewaba alina ngeri gy'asobola kubeera nga awaddaha nsonga nga nnyiniwo naye bye waleka mu buwandiike bye tusobola okubeera nga tugoberera kale na bwekityo olamiranga omuntu n'omunnyonnyola bulungi abantu ne bamutegeera nti bannange mu kiraamo kya fulaani yagamba nti asigalanga mu nsonga ze ye fulaani n'omwogera era n'osobola okubeera nga owa details okubeera nga oleka abantu nga bali mu peace oba mu ddembe naawe ng'ogenze bulungi agenda mu maaso n'atugamba nti an la yakuna almusi lahu qatilan lilmusi omuntu ono gwe balaamidde talina kubeera nga ye yavuddeko ensonga omufu n'akola ki n'afa tuli wamu kano akalombolombo kakulu nnyo kubanga waliwo abantu abatta bannaabwe nga bamanya dda nti mu kiraamo mwendi fulani yalaama nti akeedi fulani yange naye aluddewo okufa aluddewo okukola ki n'oyagala osobole okubeera nga omugjawo gw'otwala obwannannyini kati shali yegambye nti wetunoonyereza ne tumanya nti wabadde nekkobaane lyonna mukutta omufu tosika tuli wamu era bwe tugenda mu faraid oba mu bitabo ebinnyonnyola irith okusika n'ebikwatagana ku basika ne woba nga gwaliwo wekka naye nga wasse tosika tuli wamu tosika kubanga wafuuse sababu wasse ate nga mukutta musango gwa naggomola naye no mukusika mukugaba n'ebintu by'omufu wetegeera nti wabadde n'engeri yonna oba wamuwadde butwa oba wakoze eki omuntu ono naafa naava mu nsi naye nga gwe wafuuse ensonga oba toyina share yonna agenda mu maaso nga atuwa condition endala ku muntu ono gwe balaamidde oba agenda okusika nti an la yakuna almusi lahu warithan inda mauti almusi omuntu gw'olaamidde ensonga talina kubeera mu bantu banene abasika tuli wamu mu bantu abasika tumanyi bulungi nti Qur'ani ebalambulula nti abeera taata abeera mwana ow'obuwala ow'obulenzi jjajja abo bonna Qur'ani bemenyamenya wansi gw'olaamidde talina kubeeramu tuli wamu kubanga alina sheya gyagenda ofuna tuli wamu mu busika ate tolina kubeera nga omwongera ndala kuba onaaba okikoze onaaba oleeseewo obutali bwenkanya wakati w'abasika abasigadde tuli wamu olina emmotoka olina ebizimbe olina ebintu ebyenjawulo ne kati bano abajja okugaba ebyobusika we bajja bakonvatinga buli kimu ebyobugagga by'omufu netegeera nti biwezaamu miliyoni 5 oba biliyoni 1 kati okusinziira ku shares ez'enjawulo waliwo abatwala ekimu ekyokubiri niwabeerawo abatwala ekimu ekyokusatu kati buli omu alina sheya ye tolina kubeera nga ate oyongera omulala nogamba nti Faruku emmotoka eyo yiyo wenfanga gitwale ate nga emmotoka eri emu ku byobugagga byokola ki byolina onaaba oleseewo obutali bwenkanya wakati w'abantu banene abagenda okubeera nga basika seka kyagezaako okubeera nga nnyonnyola waneeno tuli wamu ebintu bino singa tubitegeera ne tubikolerako kerere eba egenda kuwona nnyo mu bantu naddala ng'omufu tumaze omuziika tuli wamu era kirungi nnyo okubeera nga tujjumbira dalasa ne hadara nga zineno sobole okubeera nga twongera okumanya eddiini yaffe mu hadisi emu nga ennyonnyola akalombo kano akasembyeyo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayogera n'agamba nti inna allaha tabarak wa ta'ala kad a'ta likulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyatun liwarithi nti Allah subhanahu wa ta'ala buli omu mu kisi kyagwamu baana babuwala
baana ba bulenzi buli omu alina share gy'alina okubeera ng'afuna oba gy'alina okubeera ng'asika. Kale tolina kubeera ng'ate oyongera okuwa omuntu Allah gwe yawedda ku by'obugagga by'omuntu oyo. Tuli wamu? Oba okikoze ojja kuleetawo kerere ate nga ekiraamo kikolebwa okuwona kerere omuntu ng'amaze okubeera ng'afa. Ebadde empagi yakumeka? Ebadde yakumeka? Yakusatu. Kati tugenda ku yookuna. Eyokuna almusi bihi. Almusi bihi kyolama. Kyokola ki? Kyolama oba kyowaayo. Tuli wamu? Eyasoose twagambye nti ebeera lafuzi oba swiga, ebigambo byoyogera nti mpaddeyo kino ne kino ne kino era nzikiriza fulani akitwale, etegeera nti aha omufu yalama n'abeera mwerufu. Ekyokubiri ne tugamba nti omuntu ono empaji ey'okubiri ye muntu ono akola ki? Alama. Eyokusatu tugambye ki? Gwalamidde. Kati ekyokuna almusi bihi, ekyo kyolamye kigende mikono gya fulani kirina bulombolombo ki? Olamye ki? Kikirizibwa mu Busiraamu? Singa abaana abo batuyambako ne basirika nti kikirizibwa mu Busiraamu. Tuli wamu? Kati almusi bihi huwa ma awsa bihi almusi min malin au manfaa. Nti kino kyolamye kirina okubeera nga kigwa mu ttuluba ery'essente, almal, sente zennyini. Nti banaye ku akawunti ninako biliyoni 1 ne muggyeko miliyoni 10 muziwe abasiraamu. Oba olamye nti sente zo ku akawunti baggyeko omutemwa nga guwera emiliyoni 10 baziwe abasiraamu. Awu manfaa, oba omugaso gw'ekintu naye nga si kintu kyennyini. Tuli wamu? Nga we twalabye ennyumba nti tosobola kuwa muntu nnyumba naye omuwaddeko ruumu, ate ne ruumu eyo togimuwadde wabula afune omugaso mu yo. Omugaso ogw'ennyumba ki? Kusulamu. Kale nabwe ekyo omuntu n'afuna omugaso ogw'okusulamu nga tasasula wabula ali awo ali kufuna omugaso mu kintu kyewalaama. Tuli wamu? Kati wano oba tolamye sente naye ng'olamye omugaso oguva mu kintu. Tuli wamu? N'atugamba nti buno bwe bulombolombo obukwatagana ku kintu ekyo ky'olina okulaama. Agamba nti an yakuna almusi bihi qabilan litamalluki. Olina okubeera nga kyowaayo omuntu asobola okukitwala oba asobola okubeera nga akikozesa, asobola okubeera nga akyetanira oba asobola okukifuna. Tuli wamu? We guba mugaso nga asobola okugufuna. Naye tosobola kubeera ng'olaama n'ogamba nti ennimiro yange eyo ebibala byonna oba ebinyonyi byonna ebirimu mu bitwale oba mu biwo fulani. Oba okubeera omulambulukufu ku nsonga eno tosobola kulaamira muntu kintu ky'otalinaako bwannannyini. Wano ogenda oba olinawo mu ttaka lyo mulimu ennyanja n'ogamba nti ennyanja eyo ebyennyanja ebirimu mbibawadde, naye nga naawe kennyini tobimanyi. Ate ng'omuntu okubifuna alina sooka agendamu asobole okubeera ng'akola ki? Abifuna. Awo oba tobadde mwerufu kimala. Tuli wamu? Oba okubeera ng'ogamba omuntu nti wano wonna wange naye buli kinyonyi ekiyita mu bbanga awo nkikuwadde. Tuli wamu? Kati omuntu oba omuwadde challenge y'amaanyi. Tuli wamu? Ekyo tekikkirizibwa mu ki? Mu sharia oba mu mateeka agafuga ebyokusika n'okuwaayo. Agenda mu maaso nga atunnyonnyola nga atugamba nti an la yakuna almusi bihi maasiya. Tolina kubeera ng'olamira kintu bantu kukifunamu mugaso naye nga maasiya kinyiiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ti abasiraamu bawadde ebbaala eyo naye nga tukimanyi bulungi nti ebbaala haramu, erimu mwenge, abantu bagyetanira okubeera nga banyiiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kati kyolamidde abasiraamu kirina okubeera ala min wajhi albirri, nga kikozesebwa abantu okubeera nga basembera eryani? Eri Allah subhanahu wa ta'ala, so si kubeera nga bamunyiiza na kubeera wala wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli kulaba obulombolombo obukwatagana ku ekyo ky'owaddeyo. Tuli wamu? Tugambye nti omuntu asobola okubeera nga akifuna
weriba ttaka lirambulula ogambe nti abasiraamu mbawadde eka namba era ogenda okubeera ng'ofudde nga bamanyi measurements abasiraamu gye bagenda okubeera nga bafuna so si kubeera ng'owaddeyo naye nga tobadde mwerufu ekimala aye tolina kubeera ng'obawa kintu kigenda kubeera nga kimenya amateeka ga busiraamu. Agenda mu maaso ng'atunnyonnyola ku nsonga eno n'atugamba nti an yakuna almusi bihi maktuman fi irfi shari fala tasihu alwasiya bima ghairu maktum ayi la tajuzu shar'an. Kino kinnyonnyola kiri eyo ekisoose nti tolina kubeera ng'owaayo kintu kigenda kubeera nga kimenya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kiki ekikakasa ekiraamo ky'omuntu kyonna? Annyonnyola ng'agamba nti tuthbitu alwasiya bituruki alithbati alshar'iyya. Ekikakasa ensonga oba ekikakasa ekintu ky'owaddeyo balina okubeera nga babaddewo abajulizi bameka? Babiri. Nga basajja babeera abasajja balina kubeera bameka? Babiri abagenda okujulira era okuwa obujulizi nti affe twaliwo era fulani yafa fa abawandiika. Tuli wamu? Oba singa omufaafa naye nga mu kaseera ak'emabega abadde alina ensonga z'abadde ayogera nga akaseera kaali mutasobola kubeera ng'awandiika era n'okwogera kuganye, kati tulina okubeera nga tulaba engeri gy'alina okubeera nga akakasaamu kye yalaama. Wabanga asobola bil ishara alina okubeera nga akola ishara eri waadiha okulaza n'alaza naye ng'okulaza okwo kutegerekekere buli omu nti akoze eki? Akkiriza. Waba aganye era alaze okulaza okugaana nti fulani wali olamye nti emmotoka eno tugiwa etambuze abawalimu naye okakasa nti bye walaama byebyo byennyini tukakase, wagamba nti nedda, ekyo nga tukisazaamu. Wagamba nti ye twogera kaseera kali nga tasobola kwogera era nga tasobola kukola ki? Kuwandiika. Naam, katusooke tuwulirize adhan inshallah tweyongere. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shalla la ilaha illallah. Shalla la ilaha. Shalla la Naam, akalombolombo akasembayo ku kintu ekyo omuntu kyaba asinziddeko okukola ekiraamo oba kyaba awaddeyo oba kyaba alaamye kwe kubeera nti alina okubeera nga mu kaseera kakoleddemu ekiraamo ekyo
ekintu ekyo akirinako obwannannyini, talina kubeera nga kyawaddeyo si kike oba kiriko enkaayana. Katugaze awaddeyo ekizimbe naye ng'ekizimbe ekyo banka yakola ki? Yakitwala. Alina kusooka kubeera nga akinunula alyoka akiraamira omuntu, naye waatakikola ekyo kitegeeza nti partial ekizimbe ekyo si kike, kiri wakati w'abantu babiri, ye oluusi n'oyo akikaayanira. Kati tukakasa ekiraamo kino eno oba tukikola nga tumaze okubeera nga tusoloza emmaali y'omufu n'okutuukiriza ebyo byonna bye yalaama, nga tumaze okubeera nga tuggyako amabanja. Singa aba abanjibwa tetukkirizibwa kubeera nga tuwaayo oba tuyisaawo ekiraamo kino ng'omuntu ono akyalina amabanja. Tubalaabalamu kye yalaama n'amabanja g'alina, ne tumanya nti ayinza okubeera nga yakikola nga amabanja gano alina essuubi nti agenda gamaliriza mu bwangu, naye Allah n'atamusobozesa. Katulina kubeera nga tumuggyako kiri, kuba ebbanja liri wajibu adauhu, olina okubeera nga olimaliriza, kyabwatteeka okuggyawo ebbanja. Naye kino ekiraamo oba okikoze nga awaayo ekiwe. Tuli wamu? Tabarru twagambye nti ebeera nga donation oba ekintu kyotono obutonyi okuwaayo eri omugaso oba agenda okifunamu. Kale nabwe ekyo tetulina kubeera nga tukola ki? Tukakasa nsonga eyo okuggyako nga tulina amabanja ge tumaliriza ge walekawo. Miqdaaru almaal alladhi tustahabbu alwasiya fihi, banaye mutemu akyo ogw'essente omuntu gw'olina okubeera ng'olaama mu byobugagga byo byonna oba obibazeebazeemu, olina kubeera ng'owaayo bunene ki oba butono ki. Kino tugenda kubeera nga tukijja mu hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yali wakati we ne sahaba omu ayitibwa Saad radiyallahu anhu. Saad ono yali mu kaseera kali kennyini ak'okubeera ng'asemberedde okufa, ne Saad yali mugagga nnyo, yali mugagga nnyo, ate nga mu baana baalina alina omwana omu, ate ng'omwana oyo wa buwala. Ne mu Busiraamu omwana ow'obuwala akola ki? Asika. Tuve ku biri ebyedda nti omwana ow'obuwala takola ki? Tasika. Ebyo Allah subhanahu wa ta'ala wakubitubuuzaako, kuba kati byali byakyaka nnyo mu Buwarabu, naye Obusiraamu olwamala okubeera nga bujja ne bubigoba byonna ne bivaawo. Kati Saad agamba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama mu kaseera ke yamulambuuliramu, atugamba nti aadani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi hijjati lwida min waja'in ashfaitu minhu ala almaut, nti omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama olwamala okukola hijja eyitibwa hijjatul wida eyasembayo, yajja n'anambuula naye nga ndi ku ndiri olw'ebiwundu bye nafuna okuva mu lutalo olumu lwe yalwana, naye ng'alabira ddala obulamu bukola ki? Buggwawo. Kwe kubeera nga mbuuza Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama nti balagani ma tara min alwaja, ebiwundu bino byolaba byantuusibwako era mpulira nga bye biyinza okufuuka oba oliawo sababu okufa kwange. Wa ana dhu maal, naye ndi musajja mugagga nnyo, nkoze ntya? Wala yarithuni illa ibnat li, okuggyako omuwala omu gwe nnina yalina okubeera nga nsikira kuba gwe nnina mu bulamu. Afa atasaddaku bithuluthayi maali, owaayo omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala mpeeyo thuluthayi maali, ebeera 2/3, bibiri byakusatu mu maali yange mbikwate mbiweeyo, kuba omuwala wemugirako eyiye sirina mulala agenda kunsikira. Kati mpeeyo bibiri byakusatu mu maali eyange. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama n'amugamba la, ned. Saadi n'addamu n'abuuza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama nti afa atasaddaq bishatrihi, nti mpeeyo haafu y'emmaali yange eri Obusiraamu gye mba nnaamira eri Abasiraamu.
nabbi n'amugamba la nedda half nene nnyo okubeera ng'ogiwaayo. Nabbi n'amugamba nti athuluth waayo kimu kyakusatu wa thuluth kathiri naye nga n'ekyo ekimu ekyokusatu kiki kinene. Nannyonnyola mu hadithi muno n'agamba nti innaka antadhara warathatuka aghniya khairun min antadharuhum alatan yatakaffafuna nnas. Kigasa nnyo okubeera nga olese abooluganda bo nga bagagga n'obalekera ekinaabamala mu maali yo okusinga okubeera nga oddidde kyonna ky'olina n'okiwaayo mu kkubo lya Allah n'obaleka nga baavu bankuseere bagenda bakola ki basabiriza. Kale oba waayo kimu kyakusatu. Kino kikola ku muntu omugagga ng'olina ebyokuwaayo bingi naye nga weebuuza kiki ky'olina okubeera ng'owaayo. Kati sheeya ennene gy'olina okubeera ng'owaayo singa oba tolina baana bangi owangayo kimu kyakusatu. Kimu kyakusatu ku by'obugagga by'okola ki by'olina. Kyetugenda okubeera nga tusembyayo tugenda kulaba ebyonoona ekiraamo kyo. Era shariya byetunuulira negamba nti kino ekiraamo tekituukanye kubeera nga kinafadhibwa oba kikolebwako oba kiteekebwa mu nkola. Naye nga tetunaba kubeera nga tukiraba kiki kye tuwandiika tuki ekiraamo era biki ebisooka mu kiraamo. Ma yuktabu fi awwalil wasiya. Woba onaakola ekiraamo bigambo ki by'olina okubeera ng'osoosa oba statement si z'olina okubeera ng'ogoberera. Rawa ad-Darul Qutni an Anas ibn Malik atugamba radiyallahu anhu nti kaanu yaktubuna fi sadri wasayahum, we baalinga bawandiika ebiraamo. Bino bye bigambo bibasoosanga okubeera nga bawandiika. Baalinga bagamba nti hadha ma awsa fulan bun fulan, nti bino fulani mutabanyi wa fulani byawaayo. Tuli wamu? Bino bye bisooka okuleka biri eri byennyini byogenda okubeera nga the body. Tuli wamu? Agenda mu maaso ng'atugamba nti awsa annahu, alamye naye ng'akakasa nti yashhad, akakasa nti teri kyesinzibwa okujjako Allah subhanahu wa ta'ala, era Muhammad mubaka we era muddu we akola ki asemba. Wa anna saata atiyatun la raiba fiha, era nga ne kiyama yakujja terimu kubuusibwa mu yo. Tuli wamu? Wa anna Allaha yab'ath man fil kubur, era Allah subhanahu wa ta'ala azuukiza abo abali mu ntaana. Wa awsa man taraka ba'dahu min ahlihi an yattaqullah, era alamye tibalese oba balekedde ebintu bye mikono gye babeere nga batya Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi wa an yuslihu dhata bainihim, era basobole okubeera nga balongoosa wakati waabwe batya Allah subhanahu wa ta'ala in kanu mu'minin, bwebaba bakakasa nga baki nga bakkiriza. Awo nno nazzaako aya ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam ne batabanyi be yalaamira ne Yakubu. Tuli wamu? N'amaliriza ng'awandiika ekiraamo kye. Kati ebisemberayo ddala bye bintu ebyonoona ekiraamo ky'omuntu, era bye tutunuulira ne tugamba nti kino ekiraamo tekituukanye kubeera nga kiteekebwa mu nkola. Ekisookera ddala nti obulombolombo bwe twalabye waggulu, bwe mubulamu akalombolombo akatuukiridde, ekyo kimalira ekiraamo kino okubeera nga tekikola ki tekiteekebwa mu nkola. Twagambye empagi n'obulombolombo bwe mubeeramu ekikendeevu mu ekyo kiba kireetedde ekiraamo kino okubeera nga kikendeera. Kati bye twongera ku biri oba mu kwendera kw'obulombolombo ne conditions oba n'empagi bye binene wammanga. Agamba nti qatlul musi min qibali almusi lahu, singa omuntu ono almusi alamye attiddwa naye nga amusse yalina okusikira, ekyo kyonoona ekiraamo. Tuli wamu? Shariya tekkirizibwa kubeera nga omuntu ono asse
ate tumusikize ebyobugagga byoyo akoze eki gwasse. Bwe tukinoonyereza ne tukitegeera nti kituufu gwe wasse tosika. Tuli wamu? Kati ekyo kyonoona ekiraamo ky'omuntu. Ekyokubiri atugamba nti talafu almusi bihi, emaali gye walaama singa eyonooneka fashal esaanawo. Walaama ekizimbe ekyo nti abasiramu be bagenda okikozesa oluvannyuma lw'okufa kwange, oba ettaka eryo muzimbeko akeedi naye mulekewo fulo namba nga ya musigiti, ettaka eryo ne lifunamu obuzibu, oba ekizimbe ky'olaamye ne kikwata omuliro ne kikola ki ne kijja. Ate tetulina kulumba bano ab'ekika tugamba nti ono yalaama mwesonde muguleyo ekizimbe ekirala. Ekyo kiba kyonoonese era ekiraamo kiba tekigenda kukola ki, kiba tekigenda teekebwa mu nkola. Agenda maaso nga atugamba nti omuntu ono eyalaama singa alaluka agwa eddalu, eddalu eryo ne lifuuka ensonga y'okufa kwe. Ensonga eyo eba ereetera ekiraamo oba ebintu bye yalaama okubeera nga akola ki, okubeera nga tubisazaamu. Naye Allah waasaasira nadda eddalu lino ne limuvaako n'asobola okubeera nga akyajjukira biri bye yakola, ekiraamo kisigala kikyali smart. Tuli wamu? N'ekirala atugamba nti riddatul musi, singa omuntu eno eyalaama ava mu busiraamu n'agamba nti okuva na leero sinzaani siri musiraamu, nze Peter, bye yalaama byonna yabiraama ali mu busiraamu, biba bikoze eki? Biba byonoonese. Naye waakomawo n'alaama bupya nga tubinafadha, nga tubiteeka mu ki? Tubiteeka mu nkola. Kitegerekese bulungi? Kale na bwekityo ebintu bino bingi, naye olw'obufunda bw'ebiseera nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tusobole okubeera nga emisomo gino tugyetanira. Era tusaba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atutte naye nga twetegekedde wa gye tulaga. Tegekera omulambo gwo. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kujja mu nsi muno nga naawe kennyini toyina buzibu, tokyalina himma ya duniya yonna, naye obuvuyo buvaayo bungi nga n'omufu akyali mu ddiiro, akutte emmotoka abuzeewo nayo, akutte ekyapa ky'ennyumba adduse. Kale na bwekityo ne tutuuka okugaba ebintu by'omufu bino nga emaali tekyawera, tuba tukyanoonya ab'okugiwa, ate ne tufuna abantu abalala abajja nga nabo beeyita baana ba mu luggya, ate ng'oluusi be tumanyi si be bo. Kale na bwekityo owandiikanga ekiraamo kyo oteekangamu byonna by'oyinako obuyinza, oba ebyobugagga bwe byonna n'oteekamu amabanja. Nziramu ensonga eno nti ekiraamo kino tetusobola kubeera nga buli omu tumuwa kye walaama okuggyako nga tukakasizza nti amabanja go wagasasula. Oba tewagasasula, mu kiraamo muno mwe tujja ne tukusasulira amabanja go, awo nno ne tutandika okubeera nga tukola ki? Tukiteeka mu nkola. Kuba gali amabanja ebeera dhulmu, okubeera nga oziikiddwa naye nga waliwo abakyakukulumirako. Tuli wamu? Ate ng'omufu gy'abalaze abatakyadda, fe abalina okubeera nga tumaliriza ensonga ze. Kale ensonga eno Allah subhanahu wa ta'ala eri omusiraamu yenna mu hadisi eyo gye twagambye nti ekikugwanidde kubeera nga weebaka ebiro bibiri okuggyako ng'ekiraamo kyo okirina era wakiwandiika dda. Obanga teweekakasa muntu anaakikuuma, funayo abantu beweesiga, oba omuwalimu w'okukyalo okimuwe, kuba bisiiba bibbibwa. Omukyala n'akibba n'agenda ne bakikyusakyusa, mutuuka okubeera nga mugaba ebintu naye ng'olabira ddala nga tebikwatagana. Kale tulina okubeera nga tweteekerateekera olugendo olwo, kuba si lwangu, naye teri kisinga kuluma nga gy'olaze ne gy'ovudde, oba gy'ovudde wakyaliyo emivuyo ate nga Allah agenda gikubuuzaako wa mu ntaana. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebigambo ebyo. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.